wofiisi ya kaliisoliiso wa gavumenti basisinkanye abakozi ba gavumenti ye Mubende nga kw'otadde n'abakulembeze okukuba ttooki mu buweereza bwabwe n'okusala entotto butyabe basobola okulwanyisaamu obuli bw'enguzi mu disitulikiti eno. Ensisinkano eno ebadde ku kitebe kya disitulikiti eno ng'abatuuze beemulugunyizza ku wofiisi ya kaliisoliiso wa gavumenti obutakola kimala. Naye abanene abatwalira ensimbi mu bikutiya ne tubiwulira ne IGG nevayo nenoonyereza neekakasa emisango tetumanya bwe gigwa. Bannayuganda ne bava mu mbeera abamu ne beekalakasa ne bagendayo. Social media enkeera neeraga nti abagenze ku paliamenti okwekalakasa olw'enguzi baakwatiddwa nabo okuvaayo baawaddeyo nguzi. Mba mwagala kulwanyisa enguzi museewo birabo. Tujja bali tuna n'obujulizi nga bukukumuka muti. Nasanze eddagala erya gavumenti mu kiriniki. Ate nze nkuloope natuyagala nvyompe obujulizi ate nga gye nfuna eddagala gankuba eddagala ina. Era beemulukunyizza ku ddagala ly'ebirime Felix Katale nga bagamba obuzibu buba ku bano butakola gyabwe. Tugula eddagala ly'ebirime n'ebintu byennyini ebivo ebweru gavumenti byekkiriza ne biyingira mu Uganda nga tebigenda kutukolera. Simanyi oba nabyo bigwa mu nguzi oba abakulembeze Mubende bagamba ekyabakozi ba gavumenti okwebulankanya ku mirimu kitatta n'empeereza. Omukugu wa gavumenti yenna obutaba mu ofiisi naddala nnyo nga ba sabu county chief ne ba parish chief kitukosa nti omuntu ajja nga alina obwetaavu najja ku ofiisi y'omukugu oba ya sabu county chief aze saawa ssatu olunaku lulamba n'asiibaawo kawo twamwadde ripooti. Abantu bano bagenda kutwalibwa mu District Service Commission bakangavulwe ng'amateeka bwe galagira. Kati abantu b'e Mubende basabiddwa okulonka omwoyo yenna eyeenyigira mu kulya enguzi. Kubanga bano abakozi ba disitulikiti singa bategeera nti abantu ba bulijjo abantu baffe mu Mubende batutaddeko eriiso ejjuki buli kye tukola waliwo bye batajja kukola. Ekintu tulina okukikwasa amaanyi ofiisi zaffe bwezibuzirawo ofiisi ya kaliisoliiso oba ofiisi endala oba poliisi oba anticorruption nga ekola okunoonyereza temudduka instedi mujje mugiwe ki bwino. Kubanga obuli bw'enguzi bwa mirundi ebiri gwe agiwa memba ava mu community n'ompa enguzi nange kaakati tugezaako okulaba nga ekyo kivumirirwa era kirongoosebwa obuweereza busobola okugenda mu maaso. Abakozi ba gavumenti bangi olufuna emirimu nga wofiisi zaabwe zifuuka terekero lya kkooti bo ne bayita mu buyisi ekiviirako okuzingamya empeereza mu bantu. Babra Nareso agafeeyo ku Spark TV.